Weewaawo agulumizibwa nnyo Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe kubanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Kaakati lwaleero njagala tusome ku nsonga eno. Nze Nnaalongo Kawumpuli nga bulijjo Mukaabalangira Nnaalongo. Omanyi obwa Nnaalongo tebabwetuuma nti nakedde mpulira ndaba nfaanana obwa Nnaalongo. Olaba n'obuno obwa Nnaalongo obuzaale era tosobola kukeera ku makya obwetuume nti kubanga olabika bulungi, ate osobola osanga alabika obubi nga yazadde abaana babiri nga tebamusaana, kyokka n'olaba oli alina buli kimu n'obusobozi nga ye abeegomba baabula, olumu nga n'omwana omu yabula, olumu n'omuzaala ng'ate entegeera ye si y'emu n'ey'abalala. Kati n'obwa Nnaalongo w'emisamba bwe butyo butambula. Osobola okulaba omuntu n'ogamba bannange gundi ono asaana okuba nga Nnaalongo w'emisambwa, kyokka ng'ate nedda obwa Nnaalongo tabuyina. Kyokka naawe gwe baabuwa obulumi bwe tuyitamu okuba nti obuyitaba nga ddala bwebwo, okuba nti obuyitaba ddala nga nnyingo yeeyo, si byangu, naye naffe tulabira awo nga tuyiseemu. Kyova olaba alubaale si kusaaga. Okulera ezzadde si muzannyo. Okuba Nnaalongo mu Bwakabaka ng'otambuza ensonga, Kabaka n'akukkiriza n'akuwa erinnya nti nkuwadde entebe yange eya Katikkiro, Kkubo Sseruggula Miryango e Kawumpuli. N'oba Nnaalongo mu myaliiro egyo egy'Abalangira era n'otambuza ensonga ezo paka ottaanya ensonga eyo n'etuuka w'erina okuba. Kuba kati nze erinnya lya Nnaalongo Kawumpuli saakeera ku makya nti ndyagala oba ndyetuume, era kirooto ne ndoota bulungi nga ndi Nnaalongo ng'era neesibye olubugo lwange luliko ekigambo Nnaalongo Kawumpuli, era nandaga nti ly'erinnya linnyina okukola ki, okukoleramu emirimu gye. Kyova olaba abantu balitya bagamba obeera otya n'erinnya eryo, kyokka nze ndiyitaba era sirina buzibu bwonna era tuteesa bulungi. Era erinnya okuliyitaba si bwe bulumi nti banga bw'oyitabye erinnya eryo ate n'omusambwa gujja kukuba. Ziri nnyingo tukola nkole, omusambwa n'ogujja mu Bwakawumpuli paka mu Bwakkubo paka mu Bwakatikkiro. Kisinziira entambula gy'otambuddemu bw'oba toli mujeemu, lwakuba bba Abalangira tebabendaako era ebikulema olina kusayininga kugenda butadda, bakulabire mu nnyingo endala mu bulabika ng'ovuddemu, kubanga kitegeeza oba otegedde bingi ate ojja kulwanyisa oyo anaaba ajja okubikola. Kaakati waliwo ekitundu kye tuyita kaŋŋame nti ekya Muyisibwomu, Nsega y'ebika. Waliwo omuntu oba abantu nga bali mu nsi muno nga baliko amaanyi ag'abajjajja, naye ng'amaanyi ago omuntu oyo anoonya ne bw'agatandika okugakola nga talaba w'ayita. Ng'amaanyi ago singa ogakwata obubi gayinza okwonoona nga ggwe oba okwonoona famire yo oba abaana bo b'oyina oba omwana wo. Mu nsi muno buli muntu alina w'ayitira omusambwa bwe gwamuteekerateekera okuyita okufuna obulamu bwe bw'alina obukuuma. Kyokka waliwo omusambwa ogukuteekerateekera okuyita oba w'oliyita okutuuka w'olaga naye nga tolina busobozi buyitawo. Kati omusambwa gusobola okukulera okuva wansi mu buto bwo n'okula mpaka waggulu n'ofuuka omuntu omukulu. Era obulamu bw'ensi ne bukugondera oba busobola okusooka okukubonyaabonyaamu kaawo katono, naye n'omala ne butereera. N'ofuna embeera ennungi, n'ofuna ssente, n'ofuna amasanyu, naye nga tomanyi ssente ezo ozifuna otya, nga tomanyi emirembe egyo ogifuna otya, nga tomanyi emikisa gy'olina gy'ava wa,
n'otambula buli ggwanga ennyonyi ne zikugondera ensi n'eggondera naye nga tomanyi emikisa egyo givaawa. Ebiseera ebisinga omuntu abeera bw'atyo atera okuba nga yakula mu nnaku, yazaalibwa mu mbeera etategeerekeka. Olumu bamaama baffe babaligako ebbali, olumu ne banoba ne batuzaala ebbali ne badda mu bifo ebirala. Olw'amaanyi ag'ensi omutonzi n'asalawo akuwe oleme kujjula, naye nga mu maaso eyo alibaako ettu lyakwanjululiza ottaanye olw'emikisa gino egizze gikutambulirako gy'otakoleredde. Omuntu oyo n'akula n'afuna embeera ennungi, obulamu ne bumugondera, buli kimu n'akifuna yandibadde yeetaaga. Kyokka mu maaso eyo n'atandika okufuna ebirooto ebiraga nti aliko amabanja agamubanjibwa. Kyokka amabanja ago agamubanjibwa ensasula yaago n'erema. Ebiseera ebisinga omuntu bw'atyo taba wa kusamira lubaale, omuntu bw'atyo taba wa kubuna nsozi. Ebiseera ebisinga omuntu bw'atyo abanjibwa ekitundu kyakuddiza, nga bw'ogamba nti okuddiza guba mwoyo. Ddizaako ku abo abatalina, ddizaako ku bifo ebyo ebitalina oba nebiba birina naye otoole mu nsawo yo mu mukono gwo oddize. Mu bantu abo baba bakuŋŋaanye b'oddizza mubeeramu ali obubi ennyo atasuubira na kufuna mbeera nnungi, gwe n'ojja n'ogenda omuyamba n'osasula ebbanja eryo eribadde likusumbuwa. Kati omulubaale omuntu bw'atyo abeera aliko amaanyi g'olubaale ag'ensi, amaanyi g'abajjajja ag'ensi agakusika okomyewo kooweeko banno, okomyewo kooweeko ebifo ebyo ebirimu amaanyi ag'ensi. Naye ensasula yaabyo ekiseera ebisinga bitera okulemerera, era abantu ne basigala okuba ng'oli alina ssente, alina emirembe, buli kimu akirina, naye n'omusanga n'abaana b'alina boonoonesa emitwe. Nga n'abaana b'alina baagala abawe ebirungi, abateeke masomero amalungi, abaweerere nga tebisoboka. Amagezi tebalina, olumu batandise kunywa na njaga, tebaagala oba na kusoma, ne bw'omuwa kitayagala naye ng'obusobozi bwonna obulina, okuggyako ng'osigadde kyakumutunuulira butunuulizi oba kubatunuulira butunuulizi. Ebiseera ebisinga amaanyi ago gadda ne gatomera famire gy'oba olina, naye ng'ekikubanja kiri kimu, oddizeeko ku abo ebyo ebifo eby'enjawulo. Kyova olaba osanga abantu abamu n'aloota n'agamba nga yenda enzimba ennyumba mu kifo ky'egindi, n'agenda n'agizimba nga tagenda gyebakamu wadde ogiringiza wadde ogikolamu ki, ng'omwoyo guli ogumutuddemu gumutumye azzeeyo. Ennyumba eyo gy'azimba enkuba ejja kutonnya, omuntu agende yeggamemu enkuba gw'atamanyi. Omusana gujja kwaka agende yeebakemu yeggame anoonye ekisiikize gw'atamanyi. Azze ku ebyo by'ayina n'abalala babifunemu. Kati olaba nti oli buli bw'akigendamu n'aba ng'alina ekintu ky'agenza oba yeggamye oba akoze atya, wabaawo ky'aba ayambiddwa oba ky'aba nga bw'ogamba neewogomya enkuba, omukisa ogwo oli yazimba ennyumba eyo asigala atambulirwako omukisa ogwo. Amaanyi agasinga agabanja abantu abe bati abaakula obubi, abaazaalibwa obubi, oli yazaalibwa omu yakula bubi n'agenda afuna ssente, tegababanja kukola nti oba ogenda ozimbe masabo oba ogenda okole ki. Ebiseera ebimu gaba gababanja kuddiza ku bannammwe abo abaasingamira eyo abali eyo abaatuula mu bifo eby'enjawulo ne babeera eyo nga tebalina mwasirizi, n'ebifo ebalimu n'akawunga ke balya kababula, n'ebijanja bye balya ne bibabula. Kyokka ate nga ggwe ayaweebwa amaanyi ag'ensi olina buli kimu, kikulemye n'okulya toyagala, tolina ky'oyagala, naye ng'ate bagamba nti agali awamu ge galuma ennyama, ate nga bakugamba lubaale wa banywanyi ba mikago. Emirembe gye wayitamu ng'okula gyali mizimu, gyalina amadaala bwe gyatambulanga paka mu bw'emisambwa mpaka mu bw'abalongo. Ku ssaawa zino olugoye lw'olina oggula oba otwale mu kifo ekyo waliwo alulinze alina oddufuna lumute agende naye yagale mu bulamu bw'ensi. Kati gwe tofunye kumanya, tofunye kusomesebwa kumanya kitundu ekyo. Bw'oba tokifunye otudde n'omukisa gwa munno oguggalidde. Kyokka naawe mu kutambula mu nsi eno ng'ova emabega mu buto bwo mpaka mu mbeera y'obulamu, olina amaanyi agakuyamba wadde tewalaba bantu muntu nti akuwadde mukono yimu kabayita wano, naye waliwo amaanyi agakuyamba g'otaalaba agaasituka mu bifo eby'enjawulo, mu nsozi ez'enjawulo, mu mayinja ag'enjawulo. Amaanyi ago gagakusika okomewo obeeko by'okola.
ebiseera ebisinga abantu baliko ennyingo ezo okuggyako ng'omuntu bw'atyo omanye obuzaaliranwa bwo omanye obuvo n'obuddo naye mbadde ntandika ngambye bannyaffe waliwo ebintu bye bakola ebimu ne tutamanya na gye biva ffe bulabi nga baatuzaala bwe tuli mu nsi n'obeera ng'olina otambulira ku mwaliriro gwa muyisibwa omunsega yeebika naye nga ggwe omuntu tomanyi wabula labira ku mikisa egikutambulirako mu bulamu bw'ensi buli kimu okifuna buli kimu okiyina ne bw'onoogenda n'ogabira bamasikiini ssente nnyingi n'owa batya ab'oku nguudo waliyo amaanyi ag'ebifo agasituka ag'obutonzi ag'obwakabaka senga bwe gutyo bwe guli singa kabaka bw'atubanja olubugo olubikka mu luguudo awo n'ogenda kuba bakoolansi luguudo oluddugavu lwa kabaka naye lwoba olina odutuusa paka mu kifo kye waba alina okusiimira ensonga eyo eggusa kiri nti oluguudo lwa koolansi luddugavu kola ensi naye ebiseera ebisinga omuntu aliko amaanyi ago atera okuba ng'agenda na kufa bubi mu bulamu bw'ensi kati weeyagala oli bulungi naye ekiseera mu maaso ekijja ojja kutuuka okuva mu bulamu bw'ensi nga tewaliwo ayamba ng'ofuuse ekisekerebwa ekyenyinyalwa kubanga walema okuyambwa ate n'abaana b'ozadde olunakuziika we bati bwe batandikira ne byoleseewo tebijja kusobola kuwangaalawo kubanga amaanyi gali agakugabirira tewasobola gaddiza kati galina okulwana gamalewo byonna buli muntu olunaku lw'olukeera n'ofuna ssente n'olaba ng'obulamu buggondedde waliwo ate gwe buba bukalubyeko waliwo ate abeera aggiddwako ng'abadde alina n'aggibwako ate gwe n'ofuna amaanyi ag'ensi gatukuŋŋaanirako naddala omuntu akula nga munaku omuntu akula nga atulugunyizibwa omuntu akula nga talina ayamba omuntu akula nga ayisibwa bubi omuntu n'okula nga oli munaku oli mu mbeera embi gwe nga buli omu wafuuka kisekerebwa kyokka omala okuyimuka n'otengerera buli omu n'agamba nnakusabira naye ng'ekituufu ssaala za nsi omutonzi yakuteekako eriiso ng'amanyi bw'olifuna ojja kudda oddize ku abo ate baaluma kubanga ne baaluma tebalina musango gwe baamukola obutabawa naye ebiseera ebimu n'obusobozi bubalemesa okukola ensonga zaabwe ze bandikoze osanga omuntu ng'ayagala okukola lubaale naye nga tamanyi ng'abulamu kumulambulula kati n'ekitundu kino ky'ensomesaako eky'omuntu eyakula nga talina ayamba ewaabwe waba waliwo essabo olumu nga nalyo teryali ku musingi gugamba nti mutuukirivu naye nga yayitwamu omukisa kati naye omusangayo nga yandiyagadde naye ng'obulambulizi tabulina kyokka ng'ate ebirooto abifuna n'ogamba mbu mu lubaale yakubanja bakola lubaale tubalabye bangi eyo bakoze ebintuntu naye ng'ekituufu emisambwa gikubanja kuddiza ekitundu ekyensi omuntu olina okuzzaayo mufune essanyu bali bafune essanyu bagabe bannange gundi yatukoledde kino naawe ofune lubaale atambulira ku bantu oloota muntu munno naye muntu munno oyo okoze otya okusobola okugatta omwaliro ogwo n'ogw'ensi emisambwa gikusiime okoze otya okugatta omwaliro ogwo ogw'ensi lubaale amanye nti tolina kyemalira okoze otya okusiima emisambwa gimanye nti osiimye kubanga ne bw'onoogenda n'omansa ssente mu kkubo n'omansa ssente mu butale n'omansa ssente mu bifo ebyenjawulo si bwe batwe bakola tuyina emikolo gye tukola egiraga nti omuntu nsiimye omusambwa gukwongere gukuwe omuntu olwagamba bweza jjajja bakuwe ekituufu guba gujja kukuwa so si kugenda ng'ate omansa kubanga wawulidde nti bakugambye olina okuzzaayo ozizzaayo otya obuyinza obubatuddemu abantu ne butuka okuba nga bakolera ebitaliiyo ebitasaana emisambwa giba gyakulera ffenna mu nsi tulina ennyingo ezatulera mpaka kati bwe tuli naye bwe twafuna okumanya kwe tusomesa bannaffe ku ssaawa zino olina okusiima okulaga nti bajjajja baakulera be wali tomanyi ate bangi bwe wakula nabo nga baagwa amalalu baayonooneka tebalina na 10 bw'oba tolina kiwawa mutonzi kufuula ekyo era mu busomi bwaffe bwe tusomyemu lubaale ensonga ne tuzisoma ne tutegeera kwe kumanya nti bwe kiti bwe kiri ne tubisaanya era omutonzi n'atulaga nti musomesenga ne bannammwe bakitegeere ebiseera ebisinga abantu bayavuwadde lwa kintu ekyo lubaale akubanja naye ng'olumu teyandikubanjizza wabula akubanja okuddizaako ku banno gwereka okukeeranga okweyagala wekka onyirire wekka weyagale wekka naye nga naawe tolina mutonzi kye wamuwa
wadde onoogamba nti tebampa nsawo ya ssente nti yuno naye obadde okola era okola amanyonyo galinnya buli ggwanga oligendamu n'abalala bakyagala naye tebamanyi lwaki kyabalimu ofuna ate naawe okukifuna tomanyi lwaki okifuna olabira awo ng'okola ne bikola bangi abakola naye nga tebikola kubanga omuntu ng'oyagala okuwonya omuntu naye ng'amakubo g'oyitamu muwonya togalaba naye ng'omutima gwo owulya wandiyagadde akole ki awone kati ensonga eyo bw'oyinza ogigeraageranya bw'ofuna okumanya n'otuzuula n'omanya nti ensonga eno bwetyo bw'eri bannamukutuzuula amazima zuula obwakatonda bwe batyo bwe batubuulidde nti weezuule weetereeze oli otya lubaale alumye nnyo abantu abaafuna obweyimiriza obwo bweza nnyo bweza ddala